ebyale bisinze okukosebwa mwe muli na kibizi ntenda kizungu mbiko kosa n'ebirala mu masekati ganjeru nga singa enkuba etonnya mboka agwera mayumba atawamu ne balemererwa okusomoka abasinga ku bano basuubuzi abakola emirimu egy'enjawulo omuli amaduuka abaziika ebyokulya abayizi b'amasomero uwepo n'abalala omusolo ogusoloozebwa obungi guva mu njeru central division bw'otunulira kampani zizonna zonna eziri wano zivamu omusolo omuyitirivu n'amasomero amayitirivu kufuufu etubonyaabonya bwe bajja bwe bakola enguudo tebamalaayo bakolako katono nga baleka awo mboka teziyiza kweyisinganyaawo waliwo obuzibu bunene nnyo eyinza okukola accident era bwe mubwejja eva eri erina okuyimirira endala n'eryoka ekola ki eyitawo kanso etuyitiramu ddala waliwo n'abajja ekawungeezi nga batwagalako ssente ssente bagamba nti zigenda mu gavumenti simanyi kanso yezeetaaga kubanza ne kalisiti nkalina wano bagamba buli mwezi nsasulenga 14 nyamayumba ntugabananga amazzi ganaatula okuyingira mu motoka teziyina we ziyita ziyita buyise mu zaagala kuyingira mu mayumba ntugamba katukole bulungi bwansi zaffe tukuleki tulabe ng'embeera tubeere tufitinga mu ssaati naye tiri bubi abatuuze nga bakulembeddwamu kansala Philip Musaasizi bawanjagidde abakulu ku munisipaali okubadduukirira ku nsonga y'enguudo bo nze sibalabangako nga bajjeeyo ejjambiya okubanja enguudo zaabwe kati wabeera nga kye baagala naffe kye tuyinza okukola mu bantu baffe tubagambe tugende tubanje ssente zaffe ze mutaddeyo kubanga tetuli kulaba saaviisi wansi bo bajja na mmundu wabula ate ffe olumaliriza nga tutunula butunuzi mutuyamba balina obuvunaanyizibwa bekikwatako bonna batuyambe ku luguudo ono kuba tuli bubi tumenyeka naffe abakulu bennyini ng'enkuba etonnye bulembeze bategeere nti bebafuulira kitundu kino munisipaali nga balowooza nti munisipaali tujja kufuna sente nyingi ezitumala okulongoosa ki ekitundu naye kati ekyewuunyisa ate tawuni kanso era ekola bulungi okusinga ki munisipaali akulira akakiiko k'enguudo ku disitulikiti y'e Buikwe Diana Mutasingwa ate nga embaka omukyala alambuludde bw'ati abeerugazi injiniya ng'agamba injiniya w'enjeru ng'agamba nti bweba tusobola okufuna nga tukwatira wamu nga disitulikiti lugazi n'egula escavator naffe ne tugulako road unit endala ba grade kisobola okutuyambako naffe ne tukwatira wamu ng'ekitundu nze Mukasa Mavirimuseeye ku lwa Bukedde TV.